n'atunuulidde ekyo ekirenzi kimuhoozi nga kikuba baganda bange ii nga n'ebyayogera alina kubisoma wano mu kapapula ate kamuleme n'okusoma ne buli sentensi alina gisoma baagimuwandiikidde oyo gwe mwagala abakulembere ggwanga kirino no no twawukane nga tukkiriziganyiza ku ekyo nti tetugenda kukkiriza bizezengere kubeera mu kifo kya buvunanyizibwa mwebale nnyo mwebalire ddala.